bali committed era bali determined training inungi coach ali very passionate so abasambi nafe tuli focused so tulinze Saturday tujje tulabe nga tusobola okuwangula omupiira competition right now si kintu ky'okuddawo okufocusingako kirungi nti ttiimu ebeera mu competition ne right now tulina kufocusinga ngeri gye tugenda kuwininga mupiira ku Saturday.